Eyali Katikkiro wa Uganda John Patrick Amama Mbabazi asinzidde mu maka ge Kololo. N'ategeeza nga bwasazeewo obutajjira ku tiketi ya kibiina kya NRM mu kwesimbawo ku kifo ky'obwa pulezidenti obw'eggwanga lino. Omwaka ogujja, Amama Mbabazi yali ategeezezza nga bwagenda okusooka okuvuganya eyali mukamwemu kamyufu k'ekibiina kya NRM. Ategeezezza nti amateeka gaateekeddwawo ekibiina okuva lwe yalangirira gamufuukidde miziziko ng'abadde tasobola kwesimbawo mu nteekateeka ya kibiina eno. Okusinziira ku bibadde mu kibiina kyaffe ekya movement NRM, ebizibu byonna bye njogeddeko emabegako bye bakoze ebimenya amateeka n'essemateeka ya Uganda, nsazeewo nti nze sijja kuyingira mu kamyufu ka NRM ak'okulonda ssentebe oba oyo anaakwata bendera ya NRM okulonda kwa omukulembeze wa Uganda president omwaka ogujja. Ayongerako nti abadde tasobola kugumiikiriza mateeka gano nga singa naye yeetabye mu nteekateeka y'ekibiina yalirabiddwa nga wagira obumenyi bw'amateeka mu ggwanga. Lawyer, I am a patriotic citizen. I will not bind myself to illegality. This is a personal choice. One that we are all free to make. Ono wabula ategeeza nga bw'atavudde mu kibiina kye, kyokka n'agamba nti agenda kwesimbawo ku bwannamunigina kubanga ekiruubirirwa kye kiri kimu, kufuuka pulezidenti wa ggwanga lino omwaka ogujja. Ntegeeza eggwanga lyonna nti mu kulonda kwa pulezidenti nja kwetabamu mu kulonda okwo mu nnaku ezijja oba weeks ezijja, nja kuba ndangirira ebiddako bye tugenda kukola ffe abakkiriza mu nkola ya NRM eyedda ey'obwenkanya, NRM egoberera amateeka g'eggwanga. Mbabazi akkaatiriza nti ekimulese ku mulundi guno kulaba ng'obuyinza bw'eggwanga lino bukyusibwa awatali kuyiwa musaayi nga bwe kize kibeera. Ku by'omukago ogwatongozebwa gye buvuddeko ogwa Democratic Alliance, Mbabazi ategeezezza nga bw'atali ggwanga lyali likyusiza bukulembeze kuva mu bakulembeze baluddeko awatali kwegatta. So in my bid to bring about the change that we are pushing for, we will push for unity all over Uganda, including those democratic friends in NTDA or outside. Joseph Setimba, yakusakidde gulye lino ku Bukedde TV.